Ngabasinga basibye mu dduka lw'abasasina ttiyaggaasi ebibuutikidde ekibuga Kampala kyonna n'ebitundu ebiriraanyeewo nga poliisi egobagana n'abawagizi bannabyafuzi ab'enjawulo abeewandiisizza olunaku lwaleero okuvuganya kuwa pulezidenti mu kalulu akajja bo bakyala kimpadde balututte nga lunaku lwakulembeka. Abavubuka babiri abatategeerekeseeko mannya bakwatiddwa ku luguudo lwa Lugogo bypass nga bateeberezebwa okubba essimu ku muwala abadde mu ngendo ze. Bano bawonedde batono okubamiza omusu oluvannyuma lw'abantu okubakuba emizibu era poliisi yebataasizza. Okusinziira ku betusanze mu kitundu kino, bagamba nti bano bazze babba entakera ng'era balina ne bannaabo abawerako be babba nabo. Omusirikale ataasizza ababbi bano asanze akaseera akazira obutaba na banne kumuyambako. Oluvannyuma omusirikale ono ayimirizza ekimotoka kya kampuni y'obwannannyini enkuumi ya Security Group Africa ne batwalibwa ku poliisi eya Kiraloode. Paul Mugamba, Gilad Mutumba, Deuta TV, Amasukrum.